Kamulungi akubidde kwanda Rose Media ujinkwanizo nakolala nkabaze mojo najo tusake ngalo mukwana ya subscribing nze tweyanza nnyo bambi ate atana bambi nawe subscribing antela ko ka comment notification ne video jimpereka like tubere nga tutambulira wamu amawulire nagalo ga mwana mulezi alien skin banage alien skin ono yetu jamwe kulira mu mulago omwana yagamba nti musumbuyi naye kirabika kyategeeza yavuddeyo gye buvuddeko n'agamba mbu agenda kwegata ku NUP mbu asazeewo akoye kulaba amaziga g'abantu era yagala struggle egende mu maaso asazeewo yegate ku NUP ninga kirabika yabeera mu muzannyo gwe kakati n'abagoberezi abamu nga mwana wala joka ye yavuddeyo n'agamba nti yonna gy'anaagenda wadde yava mu NUP naye kati asazeewo naye ajja kugiddira singa alien skin gy'aba alaze naye ate ye samisami atabudde aba NUP kubanga bannange kiringa ekitegeeza nti emabegako abadde ayina obubaka bwaweereza nga alinga alaba ebituli mu NUP nga yagamba yagala kubalabisa kakati nno banne bavudde bafuseja ne bagamba naye gwe okoleraani kubanga emabegako abadde ayina byaweereza nga alaga ebitali bituufu era yagambye n'okugamba nti oba baagala mugoba munupu bamugobe yajja tandikawo ekibiina kye naye kankutereyo vidiyo zino zonna nga banne basobeddeyo kane mu kibira abalanga bagamba ono tabeerangako mu struggle wabula abadde yeekolera mu simbi era nga mbega awedde emirimu kankutere vidiyo zino zonga bwe zigenze mukwano obeere ng'olabako mukama omulungi akunkumire beera bulungi bayi alien skin owafangoni mazima olunaku lwa leero negase ku National Unity Platform nenga nange yange weeri owe mula Mr. President tuwuliriza president mukulembeze mutaataganya speech nataddeyo nakavidiyo ke nataddeyo nga principal agamba omukulembeze buli muntu akole kyasobola wala gavumenti ekola ki n'agamba ndi ku TV ndi mu kumulabisa kati gw'oli ku TikTok nange ndi ku TikTok ndi kulabisa dikiteeta nze ndi kumanyiga abantu ngenza okulaba nga byenkola byonna byonna byakulonda bya duniya ensi sina gye ngitwala era amaziga g'abantu kati nga w'ekitiibwa let us struggle continue. Alien skin n'ono ogenda mu NRM tugenda ffenna. Alien skin n'ono ogenda mu UPC tugenda ffenna. Alien skin ogenda mu DP simanyi DP abo. Simanyi ogenze mu kibiina n'ogamba ozeeyo mu NUP nja gendayo. Tula nti nasengukayo nja gendayo. Alien skin n'ono ogulawo ekibiina ky'aba breakers nja genda naawe. Mu America kigogenda okugamba nti Uganda ebonaabona nga sawa ya leero bali mu nyegenyege ebifaananyi ebifuluma abantu bali mu kwekisinga mimwa abantu balaga mpale wabweru abantu banywa mbu Uganda ebulidinga kati newaddeyo okubabuulira amazima nange kambeera ow'enjawulo we muba mungoba mu NUP nange ngenda kukola ekibiina kyange nja kukikola anangoberera newe nafuna abawagizi basatu nange nja tambula nabo munze abasoose olengera Segirinya we mumwagala awo we mutwagala mwagala Saamu nga mulwadde mumusondera mumwagala bamukutta ali mukomera mumwagala bamumenye bamukubya amasasi yaba omulwanyi newe mumulabako mu benzi wano ne mumulabako mu hoteli ez'ebbeeyi ng'ali anywa atambula ng'oyo taba munnammwe yeyo struggle yammwe gye tubalekedde ffe katutambuze yaffe ey'obulamu bwaffe n'ensi yaffe kuba naffe tuli bazadde tetugenda gendera mu ntolizamu kavale waliwo wano Masaba media obadde wano ng'onsabula nga n'ekituufu okimanyi buli lunaku okola live nga 2 nnyoko yafudde mukungu ki abadde mu kuziika nnyoko ow'ekitebe mukungu ki tubagamba amazima Masaba media ani ava okuziikirako nnyoko wange okoleraani lwaki tonoonya saidi ekuwa emirembe n'obeerera eyo funa saidi emu kuba sticking okusinga okujjanga okututabula emirundi mingi tukwetegerezza ozo oyogera nga simanyi bwe walwana ennyo mu struggle my friend ebimu togenda kutunyumiza ffe tugambe ki nze gwe wagenda okujja mu struggle wajinsangamu nga nagijja mudda ate gwe oyina ne chance nti wafunamu favor mu struggle
bakuwanga ssente okuva ebweru w'eggwanga nga ne bw'oba otambudde totambulira ku ssente zojje mu nsawo zo. Funa n'omukyala saawa zino akubiita yakulabira mu struggle. Tukulabye ng'emirundi mingi wabaawo ensonga gye tuliko enkulu oleeta zi diversion okuwugula abantu okubajja ku mulamwa. Essaawa zino oli mu kuvuma Kisekka, oli mu kuwalampa Kisekka nga Kisekka bw'aleetedde His Excellency Bobi Wine abantu okumuvuma. Gwe wennyini nga ne alien sikini tannaba kujja abantu kumutegeera wayimirira n'okola vidiyo ng'ogamba Kyagulanyi nti takyayina kiddako yadda mu tujune n'ogamba badda mu mbaga struggle yabalema. Njagala ojjukire muganda wange nti Sammy ono yamenya likodi bannaffe nga bakwata olwazibaleti abalala babakuba abalala babakwata olwa t-shirt eziriko president. Sammy yagenda mu semwayi munda na recording okuva ku gate okuva ku gate nayingira mu semwayi munda na recording abasirikale abaliwo na recording n'ebifaananyi byonna byonna eby'abasirikale nakwata ebizimbe bya semwayi munda. Ekyo njagala okijjukire nga Museveni akyali mukambwe nnyo tebannamala mampatigana ga ICC. Sammy n'avaayo n'ata akatambyako we yakata munange gavumenti teyamunyega wadde okumukwata wadde okumunoonya wadde okumunenyaako era essaawa nayingira Uganda n'agifulumanga bw'ayagadde. Ekyo kyekibuzo ky'olina kati ndowooza nsemberera ku answer. Secondly, President waffe we yagandira okugenda e Dubai we bamuteekako Sammy yali ku side ki? Okitegeera abaana popa wanga basitudde enkundi bagamba mmwe bakasenene mutwesonyiwe. Sammy yali ku side ki? Era yakola akatambi akagamba di president amutumye wakasenene ndowooza okajjukira akatambi ako era alina ne recording. Nze kyenkakasa nze naawe abaaliko mu high council tetulina na namba ya president. Tumanyi nti abaana abakulira high council be babeera ne namba ya president. Sammy alina namba ya president ng'atugamba ne recording yazina yazijjawa. Sammy challenge me oba olina namba ya president tagirina. Nese we yatunula mu kamera n'alimba abantu bonna nga president wamutumye wakasenene mbwera president antumye wa Isaac era ne recording ne screenshots nzina ndowooza obijjukira ebyo. Ate tunaba kankujjukize muganda wange wakati nga Mutima yali die hard wa struggle eno. Mutima 5-star general okuva Kata olwasinkana Sammy ebigambo bye byakyuka era kati nga y'omu kwebuzaabuza kubafuka banaaba kati okitegeera bebuzaabuzanga abafuka banaaba tigonna mazzi. Okitegeera 5-star general ebigambo byayogera biki byajjawo oluvannyuma lwaki lwakusisinkana Sammy. President waffe ng'asaze okuva Kata Sammy yasalyawo okugenda e Dubai ebyaddirira wabiraba oyo ye Sammy. Okitegeera sinaba nzija akabizi k'emakindi ekana akali kayita empologoma nga kalumbye president waffe ekyaliwo kimanyi live ze yatambulirangako zimanyi era nga bakolera okuvoola n'okutyoboola president waffe. Sammy oyo nga wali mu face ye era nga yefuula nti noyo wa people power akubirira gundi kumbe nga bayokya president oyo ye Sammy. Emirundi jazaavuma president ojja ezazenga voola president era kati saawa eno yeefudde mu wabuzi wa president mbu president wakola nsobi ogende South Africa okusinkana Kisekka nga narrative gyateeka mu bantu ti president okusala okuva e Canada yasala busaza agende South Africa okola ki okusinkana Omar Kisekka naye nga tukimanyi nti president yali agenze 1 kulonkinga katabo ka mukwano gwe 2 bayina conference eyaba freedom fighters okwetolola ensi yonna yali South Africa then n'okusinkana chapter ya South Africa era nga chapter ya South Africa yasinkanani ya introducinga Omar Kisekka eri president okulaga nti Omar Kisekka omulimu gwakola gw'amaanyi. Munange Sammy mission gyalina yakukakkanya abantu bonna wanera abaana basitwaga amaloboozi agasituka okuinfluencinga abalala oyo mission era nga olunaku lwagenda kusemwayi yasisinkana Kaka. Okitegeera Sammy tubimanyi ebintu bino lwakusirika era buli banka nga muyina kye mugamba ng'afuna foot soldier gwakubira ku ground gwamanyi nti ono ali legiti nnyo olugwedde gundi ya mutaasa Sky Soldier. Okitegeera nga mazo mwochayo namwe ba Sky Soldier bemukola abantu abamu tutuna kwe tuli kuno ku internet tutunula ne tubalaba. Okitegeera wano wakatinga General Gaddafi omuntu ali credible mu struggle nze naye gwe tusasobola kugira gwe tutobye naye atenga naye twamusanga ku trail nga kwaliva kuba nababukire tokota yituddeko ne mabeka katono. Sammy yajja atya mu struggle. Okitegeera yajja atya mu struggle. Njagala Sammy atuletere ekifaananyi ky'oku nomination kubanza wanabinsa banja bimuwa. Njagala atuletere ekifaananyi ky'akacheeka stadium ku nomination jukira batulemesa okulonkinga gundi za Africa trail zali za kulonkingiwa kamocha ku kitebe ne batulemesa olwatiya gasi n'emigo gye bakuba. Okitegeera nze nali ku safety team kwe banteeka era gundi
Dr. Serukenya yatuwa training ya safety okutaasa abaana abaali bagwa. Gwe wali ku tiimu eye Masaka Sami yali liddawa. Oyeye wana wanambwa yeewo mubiri mu struggle. Sami ekyakuleta mu struggle kwali kukola ssente era wazikola. Wamala okukola ssente n'okukwata omulungi ogumu gwe bakwata Sami weetega bwetezi. Okitegera weetega bwetezi nemwe fudde bajja olwokubanga walina kalimbu wali gwe wali comedian ngolede okoze erinnya kati n'otandikirwa okwo okwefuula nti n'oli ku struggle otuuke n'okuwabula president muina n'enamba yogoyogera naye Sami tetuli basiru ate abantu abamu tusirika ffe just twefasa bwefasa era twakulabanga bulabi nti kizonto kivudde eri mu comedy store katukireke kibeere kugundi wakyo Sami njagala ojjukire Bekamani twayina n'engombo ku straight egamba toleka mwana wa struggle toleka mwana wa struggle kukuba abana bonna abave Kampala abatambulanga ne president Sami emmotoka yawe yaleka emirundi emeka abana baji complaininga ke emirundi emeka usigira tugende katono opondo lwagobewa ku trail Sami naye yali alugenda ekyo kijjukira bulungi ngero gwali kuvunanya kusolooza ssente nga batukolamu ssente bayamba ba foot soldiers abali ku gundi ya president naye nga ssente bazirya oyo Sami okitegera kiki okyayagala okumanya obuze Sami gwakolera